Kalisa Mumisa Italabu Funa Mulise Vichamo Lavisa Yunevio Lavisa. You're representing for Hip Hop King Feffe Bussie Kumina Monana May Jahazi Kumasi Jahazi Pia Ngamonywa Pia Bere Hip Hop Kuna Nubian La visa fake friend them. Go see the la visa bad mind them. La visa hypocrite them. La visa, la visa, la visa. Bobi Wine teerabira abantu be bambi ayiriddewo Feffe Bussie omubiri abayimbi bangi bazze bayirawo Feffe Bussie omubiri olabwa ati n'omukulu Bobi Wine wasobodde okubeera nga afissaayo akadde akatini ku tight schedule ye gy'abeera alina mu lunaku n'ayirawo Feffe Bussie omubiri baneeno nno bansanyusa Feffe Bussie muko wa Nubian ebyaddala baakayimbako ko ne mu luyimba so Feffe Bussie muko wa Nubian kubanga mukyala wa Nubian muganda wa Feffe Bussie ndowooza ekyo kitegedde kwegamba awabeera waka kati omuko n'omukoddomi ani abeera omuko ani abeera omukoddomi Feffe Bussie Nubian yabeera omuko Nubian yayita Feffe Bussie omuko then Feffe Bussie n'ayita Nubian mukoddomi oba wekito wekiri abamanyi oluganda mujja kungiramu awo so babadde tebayinza kubeera nga balekerera omuko Feffe Bussie okubeera nga ekintu kimuzitowererako era we bati bambi bamuyisirizaamu eggaali asobole okubeera nga bamwagaliza omukisa mu konsati egenda okubeerayo olunaku nsuubira lwa 6/18 yes gyagenda okubeera nga apafominga Feffe Bussie naye nga nsuubira abantu bajja sobola okugenda okubeera nga bamuwagira kubanga muntu w'abantu naddala mu bayimbi banne kyokka ate ye nga King Saha ye lwaki sikulekerako akatambi ka King Saha kano n'osobola okubeera nga ulaba ku njiri ya King Saha gy'agezaako